Gyeyo ku kyalo okubye ekitooke okiyiye mbu bampe palaso. Kitooke tekikuddiza. Kiri kitooke. Kiri kitooke. Oh my God. Mwali mulabyeko eyo abantu gye mutambulira eyo gye muyitaayita eyo ne mubalaba. Ffe twakulira ku kyalo Kawempe. Mwana Kawempe okwo kwali ebintu bingi, abakulirayo Kampala obijjukira. Mwana nina we nali ngenda ku ssomero ne nsanga omwana w'essomero yali si wa ssomero ng'alina emyaka nga 17 nga yabadde abba sayidi mira eh? ne bamukuba awo ku nnya ne bamuteeka mu bipiira ne bamwokya nga ndaba twali bato era abazungu bawomoza we were traumatized traumatized which traumatized ffe twali bato ne tuyimirira nga tuli bato ne tumulaba bulungi ng'asiirira mu bipiira ne tukola ki ne tugenda ku sule ne tusoma neeka ne tuddayo tetwakinyumya nakinyumya twakinyumya weekend nga tunyumiza bannaffe ng'ebyo bya bulijjo ne bwe nakula ne neebuuza lwaki abantu batuuka okukola ki okwokya omuntu mu kipiira kuba omwana oyo yannuma yali muto ah, omwana yali muto nekintraumatizing for a long time. By the way, I'm serious. Kati bwe nakirowooza ennyo ne mbuuza omuntu omu ne mugamba kyekireetera abantu ng'abapoliisi eh, webali kuba nina gwe nasanga omulala poliisi bwe yajja netuuka ku scene ye nadduka ate ng'agenda ku poliisi ne bamuteeka kabangali wansi ne mbuuza ate omu binga atadduse ku ki kabangali naŋŋamba anti poliisi bwejja yekuuma emirembe yetaasa obulamu omusango kati biba bisusse nga abantu beekyaye kyova olaba abantu tebaagala poliisi kutwala abantu kubanga bwe batwala olumu ebazza ontegeera kati abantu baba beekya kati poliisi bwebavaamu okitegeera nze twabaddeko liwa security tebatukookingidde mundu nga twogera ku kitutuuseeko nga tetulina yadde nekitwazizza eh, kati kati tugendewa ontegedde ontegedde kyegamba kati tugendewa tugendewa kati tutufe ate tugenda otuuka ewaka mbu bakasuseeyo amayinja bazze kati netugamba eh, kati eh, ffe tukola eki ng'ate amaanyi agasengula abantu tugalina nga mukama mpa amaanyi kwatiraako yimirira mu maaso gange mukama nkwegayiridde onyambe mukama gwalina amaanyi agasinga n'aga poliisi gwasobola okusengula n'ebyalema poliisi mukama gwalina amaanyi gwe yakola ne poliisi olaba baalumba ekitebe olwava ku kitebe balabika baddana ku poliisi mm. olaba baagamba nti bwe muba mulemereddwa mugambe mutugambe tuyambe ku poliisi mu kitundu kyaffe Makindye obwana bwaffe obuzanyira obusotera obugaali ng'atuula abatuti ne ŋŋamba mukama mpa amaanyi oh. Kikumanya ekisesa sirina na kye nakoze wadde tewali tewali bambi tewali naye lwe ndikikola bambi tusaba bintu ebyo biri eh, eh, babbi bali ku kyalo bantu balina ejjambiya mbu abantu bagenze n'amajambiya wabadde ejjambiya zabadde eyo munda mwenyini naye tubaagala nnyo mukama abasaasire bannange mujje ebintu ebyo ebiri eyo byemugenda ne mumenyesa nyumba z'abantu amajambiya agali eyo getwalabye ensuululu ze mulina eyo yonna ze twalabye emiggo byonna bye mulina eyo mu kikomera mubijjeeyo mangu musenguke ku kyalo mulina ebintu bingi mu kikomera bye twalabye bye mukozesa okumenya amayumba g'abantu obusimusimu bwe mwabba oba kati mwabulongoosezaawo simanyi naye muveewo emakindi oba mukyuse mu mpisa.